Bwe yatudde mu takisi n'omugugu gwe, ogenda okutuuka ku kyalo kwe yabadde alaga, yabuddemu buvi n'agamba owa takisi, "Kandeete ssente." Owa takisi aba amulinze saawa 6, saawa 7, saawa 8 nga tadda. Kumbe yayise embuyisi n'alekera omulambo gw'omwana owa takisi. Anti byebyo byeŋŋamba nti ebisiraani bizibu. Kakati wa takisi yaziguddemu. Ekisiraani kyamukutte, kyamukutte era aguleka mu takisi zonna nemuyeyo. Kati omusajja n'omukazi nabo balina okuba nga beekana ku nsonga z'okufa kw'oyo omwana, okumuleka mu takisi. Kati ogw'omwoyo gw'omuto bagulese kola kina kigiba kigenda kubeerako oyo omusajja, tekigenda beera kuwa takisi. Ekibi kyebayita ekibi kyobala bagenda kujja gyoli mu nnono, ajagayo munanga nti kati jajja, anti kati soka omule gwamanyi ebyennono, nina ekijja kinondoola, kijja kitya, nda bagenda kuddukirawo. Ku AMR Live kwoli program Fumita Oguboozi special edition. Omwana Katonda ali atugoberera, webale kutwagala, webale tambula naffe. Katonda yebale kuyingiza weekend. Amanya bampita Metanik Rabongo oba Rima Sam. Nkomyewo nate gye muli n'omukwano gwe nnina omungi gye muli. Mwebale kutwagala, mwebale tukuza, mwebale tufuula bannamba emu. Kikolera ddala amakulu. Gwe mwana Katonda ali eyo, tuli mu campaign ya Let My People Go. Tujja Rabongo Charity Foundation wano, tugenda eka Mengo. Gwalina kyonna ky'olina, olina kasawo ka seminti, olina motoka ya musenyu, olina y'amayinja. Twatandise toilet, main building naye tukyagitwalaganya, wadde nga emirimu gyayimiriddemu ku main building kuba sente zatuweddeko. Kakati ketwali tufunyewo akati netugamba ni katubalansinga etoilet nayo tugitwale ebyeko ne weetuuka nga bwe tupimapima. Manyi kiba kirungi nnyo okubalansinga, okwerinda si buti. Kakati gwe atola ku lw'omwana omuto. Ekiddukano tekinyaga byendo, okwerinda si butiitiizi, nti ekijja omanyi kinyaga bitono. Ekiddukano tekinyaga ki byenda. Ekijja omanyi kinyaga bitono, okwerinda si butiitiizi. Ekiddukano tolina bwokisabika ngaoyagala okyogera, bakisabika. Bwekiri kiddukano togala dayolia ka dayolia. Mu Luganda okisabika otya? Kuwaluka, ate kuwaluka. Gwalina kyonna kyolina, olina kasawo ka seminti, tukwatireko bwowa omwana omuto. Ddala oba oweereddera Katonda. Tuze tutambula naawe, tukuziza paka wano. Ekimu kye ekyekkumi ekyensi ng'ogyeko ekya Katonda, osobola okisiga mu baana bano. Obuweereza buno twagala bugaziwe, twagala buweeze Katonda ekitiibwa. Twagala tuzimba amasomero, tuzimbe amasinzizo n'ebirala ebigenda okuyamba bannaffe betulijja mu kibuga ne betulisanga eka Mengo oba n'abali eka Mengo n'ebitundu ebirala byonna. Tugenda zimba ekifo ekigenda okuweesa Katonda waffe ekitiibwa n'ensi yaffe ekitiibwa. Beera omu ku kyo era beera omu ku kirooto kino. Nze nzikiriza nti gwatodde alina ebirwadde binaawona, endwadde ennyingi nnyo ez'ettima, ez'obwavu, ez'obukyawe, ez'okwekubagiza. Bw'otoola ekimu ekyekkumi kino ekyensi, nze nsuubira nti zigenda kuwona. Naye waggulu wa byonna, wandiikwa mu bitabo by'eggulu nti mu kaseera nga kano wayimirira n'otoola. Gamba bamukolerere nnyo obwakabaka bw'omuggulu okusinga obwaki obw'oku nsi. Kati awayo ekimu ekyekkumi aba amaze okugula ekifo eri gye tutamanyi gye batugamba mu ggulu, naye bali eririwa mbu amaze okugula ki ekifo, buli awayo ekimu ekyekkumi. So obubaka bawulidde. Kaviiri wakongeddemu green. Green, anti green bakimanyi, the word go go nekya butonde, obutonde. Amannya. Jeno Kasambula, omuyimbi wammwe. Ate ate tutandise oyimba nga mukimanyi nti everyday tuba tuyimba, buli time tuba ne Mr Metallic Labongo M Live, tuba naye nga tuyimbamu, tuyimbamu. Neero tusazeho tubayimbiremu. Tuli kuyimba nakati era kyemugamba njogera. Amanyako. Amannya Dimaliza Angelo Mulya Nnimire, mutabani wa Sikola mpala n'obwavu n'abatanjagaliza. Ayogere ku ddiini ye. Naye waliwo abagalubindi abaziteeka wano, binyiiza bwe bati. Naye eriiso nga linyanga lyoyiwemu omuliro zakotiisa abantu naawe. Ate Osula oliyiwa omuliro eriiso. Malwadde. Malwadde gakize nga sikiwulirangako. Kuba sinywa sinywamu kabanga. Alirwala limyuka. Sooka ojjeko tulabe. Sinywa kabanga. Sooka ojje munange tulabe. Ate oŋŋambye nzizeeko. Kale kale nsonyiwa sooka ojjeko. Wamma si bwaŋŋambye. Kimaliza eriiso oliteekamu kamulali n'oyenga. Mbadde nkugamba baziteeka wano waggulu. Teekawo gwo kale. Ah, siddamu. Bintu bya ddala yogera nga okola pulakitiko. Twagala okuva ku fiyole. Batugamba nti bakugamba babigamba bugambi twagala bikolwa. Kubanga Ng'oli asobola okutegeera. Entegeera y'abaana kati yanjawulomu. Kati entegeera yaffe nga ffe kati nga ffe nange kennyini tegeera ndabyeko. Kati ako kokutte. Ah, eno mmere ya mwoyo. Eno mmere ya mwoyo na bino bya mwoyo katuli mu bya mubiri bye tuli ennyumyako. Ate kanyooka eno mmere ya mwoyo. Kateke mu nsawo naawe leka. Kati baga tulise Twekola ku mwoyo. busolosolo. Tetwekola busolosolo. Olwedde omwoyo wagulisiza dduda tuli awo tukulinze ng'olisa. Ate kagenda kwokya jaketi kuba kagenze Kaliko kanyooka. omuliro tojja. Tisobola kujja. Omwana Katonda ali eyo byampuna. Tisobola kujja. Omuvubuka yazaala omwana mu mwana munne. Ebyembi omwana n'afa. Omuvubuka ate alina w'apangisa ne bamukuŋŋaanirako, ne bamukuŋŋaany-, ne bamukuŋŋa-, ne, ne bamukuŋŋaanirako okumuyisaamu ekyo ekiro. Bwe bamaze omukuŋŋaanirako okumuyisa mu kiro, bwe bwakedde n'ateeka omwana mu ngoye agende mu kyalo amuziike. N'agamba saategedde ng'ejja yalimbyemu mukazi, naye we nasangidde olutalo wa wano. Bwe yatudde mu takisi n'omugugu gwe, ogenda okutuuka ku kyalo kwe yabadde alaga, yavuddemu buvi n'agamba owa takisi kandeete ssente. Owa takisi aba amulinze ssaawa 6, ssaawa 7, ssaawa 8 nga tadda, kumbe yayise embuyisi n'alekera omulambo gw'omwana owa takisi. Bannange nzookerewa, nzookere wano. Kuba kati ensonga ezo yagulese yavudde ku ki era kigendererwa ki okutuuka okuleka omulambo mu takisi? Kuba yatalina transport. Amutuusa mulambo kati bamusondedde mabugo kubanga bano abasuze we yabadde. Amabugo yabadde alina pulaani ze kati ako sitegedde awo. Aŋŋamba nti nno yaleese omwana mu takisi. Omulambo, Omulambo. omwana. Kale omulambo gw'omwana si bwe kiri mu takisi. Kati gye yavudde na bamusuliddeko awo basonze ez'amabugo. Baba basonze ez'amabugo. Tamanyi waabwe omusajja wa gy'atwala mwana kiki? Aba yavudde ku ki? Lima ekibuuzo kiki ekyavuddeko ennabe? Anti kati omuvubuka ayinza okuba nga teyabadde na waabwe, wasobola kuziika. Kati ate mu ddwaliro gye yagujje, kubanga omwana yafiiridde wa waka wa waka oba mu ddwaliro? Yafiira mu ddwaliro. Kati ab'omu ddwaliro ye yazigyewa ezisasula omulambo guveeyo mu ddwaliro. Yazigyewa. Ate omukyalo Tebasobola n'alabika. kuwa mulambo nga tosasudde. Omukyalo naye akataddewo embeera. Omukyala na maama w'omwana. Omwana ng'afudde tumugye mu ddwaliro kisoboka. Kati n'agulekera aba takisi. Anti byebyo bye ŋŋamba. Nti ebisiraani bizibu. Kaakati wa takisi yaziguddemu. Yaziguddemu atya? Ekisiraani kyamukutte. Kitwe kyakuyiga, kitwe na Kyamukutte kyakuyiga. era aguleka mu takisi zonna. Baguleka Ne mu mu yeyo. Kiraga wa takisi yavuddewo nga tasabye oba takisi wala batagimwagalamu tugenda mu kweraguza. Kati kati kankubuulire takisi ezo. Kubanga nze sikyazirinnya. Lwaki? Ninamu ku ssente. Nazibalekera. Kubanga takisi ezo zeetikka buli kimu. Kati yabadde atudde sayidi kyo yalese omulambo. Saawo tebatulaawo nga mu maaso awo oba kondakita waatuula. Kameeme. Kameeme. Kameeme, kubanga Waateeka ekifuluusi. Kati banne ababadde batudde naye bakanya bagamba musembere eyo. Naye mutudde n'omuki? N'omulambo. Kye kyantamya takisi. Mubeera ebiku. Mutuula n'ebyennyanja. Ab'ebyennyanja nabo babiteekamu ne mutuula nabo. Ate owa takisi kati yalwisizza ne banne nga balinda wa mulambo nno ava mu kikubo ky'ettaka. Okitegeera? Bo aba takisi kyabagwanidde. Nze ndi ku sayidi y'ono ow'omulambo, siri ku sayidi ya wa takisi, kubanga kubanga ekisooka owa takisi yalwisizza banne mu kkubo ng'ayimiridde alinda ajja n'omugugu n'amukwatira nako, naye nga abalwisa mu kkubo alinda ebyo. Ate tamanyi Dimaliza nabeera serious. Obutamanya tebukugisaako musango. Ye kati ate owa takisi omunenyezaawo. Nze we munenyeza beetikka nnyo. Beetikka nnyo. Muwala waffe tutalo kibadde oba wagidde oyo kitegeeza nawe wamuzi oba tomanyi obulungi otankana osinga nofuna obuzibu obwo kitegeeza nawe tomanyi gyogera twala mwana osobola okukikola bwogamba osobola okukikola ogamba oli ku sayidi yoyo nawe oba osobola okukikola. Nkisobola. Kati kankubuulire owa takisi Topiki oba egudde mu bantu bakyamu. Mutuula. Kwanza ndaba topiki eri serious nnyo naye ate Dimaliza engeri gy'agisaagiramu. Mutuula. Sinamutegeera bya. Mutuula mu takisi ne baleeta amabaati ne babagamba muyimuse ebigere ne muyumusa muti n'alyoka agasindika teragasindika gabasala. Okitegeera? Kati n'otambula ng'obugere buli mu bbanga weebuti. Anti kyenva nazibalekera. N'otuula mu takisi abaira mukadde aba najjajja n'alyoka ata akatima. Owulira? N'akugamba muzzukulu nsonyiwa. Owulira bulungi? N'oggula eddinisa. Kati ate ono bw'oggula eddinisa endabiramu eyo bw'ogiseetula erina gwekoona naye agikomyawo. Nawo lutalo lulala lwa takisi. Okitegeera? Takisi n'otuuka okuyingira nga wakatonatuula okyayita mu bantu ofune wootuula nga ye yasimbudde noweekubawo wekka wansi n'oyumuka n'oyumuka oveemu emitto ne giyuza olugoye lwo. Simba wakati tetuli ku topic teri ku bubi buli mu takisi. Anti kakati omusajja alekise omulambo gw'omwana mu takisi. Kyamugwanidde olw'ebizibu ebyo byonna bye nzize njogerako ebibeerawo nga batakisi tebabisolovinga. Yes. N'agenda okunywa amafuta tumala kutuula, lwaki odda taganywa nga tetunnatuula? Alonda ku sayidi endala, alonda ku sayidi endala, kubanga ogamba omusajja osobola kuba naffe bano ab'obuwala, kubanga nze ng'egye nti mwoyo gulumirirwa gwe omwana ow'obuwala. Oli mwoyo. Anti mumwogera na mwoyo gwakasambula. Ati omwezi gwa 7 baguyita batya? Si kasambula. Byakyuse enkuba kati etonnya mu gw'omusanvu. Luli kasambula gubadde musana. Gubadde musana, Era kati kati byakyuseemu oyidde. kati. Oyidde erinnya balitwala. Ebyo bibeera bya butonde, byonna ebintu by'obutonde bisigala bya butonde. Naye ng'omulamwa nti bano abaana ab'obuwala gwoba otya n'omusajja nga tomanyi musajja gw'olina ewaabwe yaani azaalibwawo avaawa n'omuzaalira omwana. Tuddeko sayidi eno, kati tulina ku sayidi eno tulabe entegeera yaffe, tulabe tusobeze okulaga bano abaana bano eno, bano abawala bano, naye omusajja ku kye yakoze kiraga kiba kikyakolebwa oba tukiyimirize tutya oba tetukiyimiriza, tugenda ffe kiwagira buwagizi gwe Naye ng'olaba. abaana bwe babeera nga ffenna baffe, kubanga n'omuwala omwana aba wuwe. Kati nze bwe mbulwa gye mmuziika. Kati abakazi Gwe tosobola balekera mmuziika obuzibu. wammwe. Kati kyako omukazi ate toli wa nnono. Ekyo mu byonono tekikkirizibwa. Oba bwerimbika bwerimbisa Emitawaana bwe obusamize gijja, ebyennono. ebyennono, emitawaana bwe gijja, ebyennono byonna n'okumanya ennyo. Ekyekango tekimanya muzira. Era byosooka n'obiteeka ebbali kubanga bakugamba ebyembi nga binajja. Oba nazaala okola otya? Oyinza okumusemberera. Era mu buzibu obuko tebukwata. Kati kyagala n'omuwala naye Mu buzibu. Tumwa credit awo kweyo ensonga. Okimanyi mu N'omuwala buzibu ekibi obuko kiba tebukwata, bagenze obadde nakyo. okimanyi? Simanyi. Obuko batebijjaga kuba obuko sibimanyi, Nti sobola nazaala asobola otuula ku boda y'emu naawe, ng'omutaasa agenda faale baale. Ng'omugaati agenda faale baale. Osobola otuula ku Obuko tobumanyi. Obuko kati bwe njagala okumanya. Ekirwadde ekikwata singa okwata Kubanga ebyo bya kunazaala. mubiri, nze ndi wa mwoyo, kati ebyo bintu bya mubiri. Naye gwe otweggyako buli ogamba omwoyo. Kati bye twogera byonna bya mubiri. Anti kati bya conversation ky'oba olaba tayikinda, akabono ka tayiki okalaba waliwo ekiddugavu n'ekyeru, naye nga byonna byenkana, ate eno waliyo akatonyeze, mu kiddugavu waliyo akatonyeze akeeru ne mu kyeru waliyo akatonyeze akaki. Akaddugavu kiraga ekizikiza kitambula n'ekitangaala. Kati omubiri gutambula n'omwoyo. Kale oba oli mubiri nga ndi mwoyo. Ensonga lwaki twagala okumanya ensonga eno omusajja okuleka omulambo muki mutoyo. Nze ngafuna bulungi. Soko nnyonnyole. Eh. Bana nkyamunyonnyolo nga tuli ku nsonga egambye nti ambuza nzija ku mulambo, omulambo gwakuleka mulambo mu takisi. Kawere yalese omulambo mu takisi, ki ekyamuleetedde okugulekamu na lwaki ye nga yabadde nga ye oba tokyali wali ku tayiki onyonyola ekiddugavu n'ekyeru, sooka okakkane. Eh, ako akabonero ka tayiki, akabonero ka tayiki gundi nga ogamba balance of the nature, okonekitinga n'obutonde. Kati fe batambulira mu myoyo, nga tatambulira mu mubiri. Omuntu atambulira mu mubiri tajja manya tayiki tekiddugavu oba ekizikiza kyenkana n'ekitangaala. Oba okitegedde, kikagezako okulaga akabonero ka tayiki ne kakulaga eno ekyeru, eno kiddugavu. Kati mu kyeru mulimu akatonyeza akaki akaddugavu, ne mu kyeru mulimu akatonyeza akaddugavu, kiraga byonna byenkana. Kati omusajja n'omukazi nabo balina okuba nga benkana ku nsonga z'okufa kw'oyo omwana okumuleka mu takisi. Kati ogw'omwoyo gw'omuto bagulese kola kina kigiba kigenda kubeerako oyo omusajja tekigenda beera kuwa takisi. Ekibi kyebayita ekibi kyobola bagenda kujja gyoli mu nnono, ajja gawe munanga nti kati jajja anti kati soka omule gwamanyi ebyennono nina ekijja kinondola kijja kitya nda bagenda kuddukirawo. Kati gwe oyagala baddukirewo, ensonga lwaki owagira oyo aleke omwana mu takisi kijje nga kimulondola addukire ewuwo. Okimanyi nti takisi kano akantu bakayita batya kano ng'oyingira mu Ntegedde bulungi, naye tugende mu maaso. Ng'oyingira mu bbaala, kano akantu ke bakuteekako nga kaaza bakayita bati detector, kasaana mu takisi ng'oyingira. Buli ayingira gwe bakayisaako n'oyingira. Kakati takisi eyo ogiraba zigwa nnyo ku bubenje nga mulimu eyayingiddemu n'eddagala lye bamuwadde ku musawo ne bamugamba teriyingira mu nnyumba. Takisi si nyumba. Aa, ate ng'osobola ogisulamu. Abo abatakisi basulamu mu takisi nga tebayina we basula. Emergency kaze nasulako mutoyi, kale nasula nze nasulako mutoyi nga ntegako ebulooka kyagamba eba nyumba. Eba efuuse. Ng'olyako otya ebulooka? Eh, eh, essaawa ey'omwenda, eh, kyomanyi ensi eno tebulwa ngeri gyekubamu mbooko, noba olina sente ofuna engeri gyekunyigamu osobola okukolaki okakkana oba okusobola okuteeka mubi wekwagala. Wali we bafuluma wateekanga ebulooka. Aha, naye notuulako bwoti newesigama bwoti. Newebaka. Aha, katonda makinga sure teziwera saa 10 na mmeka 12 nga tonavaayo nti bayinza okukusaba bagawa omubbi wuuno abadde alina byakoze eki. Babba. Aha, kati kyogamba yali nyumba just ebeera nga emergency nti eba efuuse. Kati bagisulamu nti ekibi ekiro kitwala omunaku. Kati ekiro kiba kitwala omunaku ekiro nokubako newewogomye. Kati takisi aba agigirize nga kwewogoma muteba nyumba. Eba efuuse. Eba efuuse nyumba. Wooteeka oluba kiba kisulo. Kiba kisulo. Ekisulo kwe kusulamu, eba nki? Eba nyumba. Era bw'ojja ng'owamattuka n'eddagala lye bakugambye mbu teriyingira mu nnyumba, kyokka mu takisi olikoze eki? Oliyingiza. Kyova zigwa ku bubenje. Okategedde akabenje nga temumanyi na gye kavudde, naye ng'omuntu omu bw'ati ayingidde nalyo. Ategeeza newa takisi agenda osooka agenda afuna eddagala naze mu nyumba ye takisi ogwo omulambo. Nazo baziganga nga bw'oteeka mu kamooli eddagala eri nti eryo amayembe tegayingira, ebibi tebiyingira, ne mu takisi basobola Omwana mugye waawe ajja kukoona kamera. Basobola okuteekawo n'oziyiza ebibi. Kati omulambo ogwo gwe bayingiza mu takisi, ekyo ekisiraani simanyi bwe bagenda kyejjawo, balina oginaaza eddagala. Bakusoberera. Kibanga ennyumba eyeetugiddemu omuntu. Naye yagulekedde, yaguleseemu nga yabe tamanyi wakuziika mwana we. Ali nekitwebuuza. Katamanyi kikaki. Yandigututte ku poliisi. Poliisi ekwata mukwate. Eh, Poliisi ano gyeteeke. Poliisi kyekiddukiro ky'aboonoonyi, ate ku poliisi ng'oli mulongoofu ononayo ki? Okategedde? Omulongoofu ogendayo ng'olina omubi akunyiizizza, osobola okuddukira ku poliisi, bajje omulongoofu tayagala kulunda. Era poliisi abantu bandibadde nga bwegonjoola ensonga zo nga muddayo okwebaza n'ebirabo. Okimanyi nti osobola okuba ewantu nga tolina transport, katugaze ova Mukono ojja mu kibuga nga tolina transport, nga waliwo patrol eva Mukono eyingira ekibuga. Okimanyi muka obuntu osobola ogikuba omukono nobagaa bannaye mukole eki, Bakwefuulira. naye wano odduka buddusi. Anti bajja kwefuulira. Poliisi lwaki? Kubanga bo bwe banakulaba nga baga bulijjo tukunoonya, naye nga babadde tebakunoonya. Naye nga kyandisaanidde okubanga bagwefuulira tusobagiyimiriza, ekyandigwanidde. Lwaki ate Anti kakati gweoyingidde nabo basobola okwekengera oba bbako emundu. Lwaki patrol gyokuba wakisi ambulance? Najamu abadde gambe polisi nti mukuuma omuntu, polisi ekuuma muntu n'ebintu bye, oba ekuuma omuntu namugjako bintu bye? Kale ati awo kubanga beerina okunkuuma nemba lwaki ate babeera bannekengera nga nyingidde mu patrol yaabwe? Ziyiseewo. Ng'olina Olabye enviiri, okukuba omukono, olina enviiri. Kuziyiseewo zonna gweolabyewo patrol gyokukuba omukono. Anti Oyagala sasulira babbako omusolo fe abazigu b'emmotoka Sirina zaffe ntambu ezo. sente, sirina sente. Zimpeddeko. Zimpeddeko. Mu kitundu wooli temulimu police station? Ogenda osulaawo. Ati ndi Jjinja mu Mabira, tujja zijja Kampala. Ne mumabira mulimu poliisi. Togimanyi? Togimanyi, waliwo wetaba pato kiteŋana kinga noyimiriza patrol. Yes, era batuufu bo okwefuulira kubanga naawe obadde osobola Omuntu obeefuulira. wa bulijjo mba nyambiddwa. Naye omulambo gutwale ku ki? Ku poliisi. Ekwate bukwasi. Anti kakati Kukwata bakubuza ebingi wa ewammwe. Aa, anti kakati kyokola Otwale mu ggwanika. Kyokola owa takisi wagumulekedde otya? Anti ye ndowooza nze Akakodyo ke wasaze. Kyendowooza kiri kimu. Akakodyo ke wasaze ng'oguleka mu takisi ke kakodyo kosala ng'oguleka ku poliisi, towakana. Osula busuzi n'obomba. Aa, bw'ojja n'ebintu byo nga bwe wabireese ku ki mu takisi, gwe n'otuuka wali eri mu ofiisi n'obagamba ebintu byange mubikwate bulungi, naye ebyo byebizibiti bye nasanze ne gwenziza okuloopa, okitegeera, noweekubira essimu basooka ne babikuuma. Abapoliisi basooka kasooka obikkule obaleetera bomu. Kati wekengera batya? Ah, ate kati ate olaba ku poliisi bagenda okwaza ebintu, gwaloopa bakukwata nga kalira. Amanyi oliko akasente. Oliko akasente, gwaze oloopa kasitoma, ebibyo byepankirwako, bayimirirako biyimirire bati ne bazimba. Mulogero lwangu, takisi ekintu ekimu ekisobola okubeera nga disposable, kubanga kino osobola okusuula ekintu kyo nga olina weyagala nga olaba garbage. Tola nti takisi mulogero nga garbage. Kati ate kondakita oyo fala, kondakita fala. Naye omwoyo ow'omwoyo no simutegedde, oba tumwongere time ow'omwoyo soko nyonyole takisi. Takisi. Mayizi onayinza okuba kuvuba nnyo otanyonyola bintu byo. Takisi eyo yona okubanga kiraga yo nga garbage pit, nti osobola okufemu ku byangu, osobola okusuula ekintu ngaoyagala kyetaasaako. N'aba mukazi osobola omulekera mu takisi, ate era osobola omuyitirako muki mu takisi, ate takisi etikka buli kimu, omukyafu, omulalu, atukula, ddugala, kolaki. Kiraga takisi garbage, kintu kyangu kyakukolerako bintu ebyo, nti takisi tugitandike girabamu ekyo kifaananyi. Wasobodde olekamu omulambo, kiwadde olasobolekamu zino paadi sima bino ez'abaana bino aha. Era babisuulamu ebikuta by'ebikajjo, byonna ebyamenvu babirekamu, naye Nayiramuko ekikajjo mu takisi. Naye takisi yeetaagamu kamera. Ate kati babayigire privacy gwe. Anti kati yeetaagamu kamera Nga yaki? Eyamba nannyini takisi. Singa omulambo yandibadde basobola okugulaba. Byonna nga bwe byazze, naye kondakita atera okuwanyisiganya abantu n'atuuka n'akuwa takisi endala. Nange bwe mbeera oyo owa takisi, ogwo omulambo simanyi gwe gwandisembeddeko, kubanga oyo nange bwe ntuuka nga ngamba owa takisi, otuuka egindi bino biteeke mu bbuutu. Anti ate owa takisi ono agambye Bino biteeke mu bbuutu, nannyini olaba afuuse nannyini byo. Nannyini waakyo. Olyaga oli eyampadde omulambo. Anti nange ogenda okunkubira nga nange bampadde biwe, nawe noonya boobiwa, simanyi gwe binasemberako. Wamma simanyi gwe bisemberako. Tugendera ku nnono ayo, tuvaako now'omulambo netugenda ku nnono, otamanya nnono nansimuko. Kati ensonga yi tulina lugoowa ennono. Tubule Nina wannono babitankana. Abitanga zizino ensimbi eŋŋanda zonna. Ate abyambala yabiba. Ali ffe kyetumanyi ekyo. Kyetumanyi buli ambala Nange ensimbi. nyambadde engatto, sogaa ni ngatto. Atoli ngatto, naye bayinza naye wano onagima fashion, ekyo bakituteekamu nti buli muntu aba n'ensimbi eŋŋanda. Fashion mufere, bajja kukuba, ojagenda omulifaaling eri abantu bakukuba, ono mufere. Mufere si wanono, kuba kati ekintu ekyo okuleka omulamu mu takisi Kankubire kibira ddala ku banka kankubire ebyafaayo bye, kankubire ebyafaayo bye. Kaneerwaneko. Bamupangisa okuloga enkuba. Sooka owulire. Yakakola, bampangisa nakamulaba mu byamagero ebi Bibi. nga bagala mumukuba. Bampangisa okuloga enkuba, enkuba yamulema okuloga, bamusasudde ne Oli sente. annimire. Omugagga yali amusse. Omulala najja namusasula eddagala. Bwe yamusasula eddagala amuwonye alusa, lyamulema okutabula. Lyamulema okutabula. Yamulagirira kikamunye kino kyeyafumba. Ekibuuka. Ekibuuka oli akinywamu supu, agaana okuwona. Okuwona Nasanga alusa. nanti amatayi bagakutte, nimbye. Kane ekyo kikwatagana kuno kubanga otuuka Talimbye naye kaneerwaneko. Ensibuko oyo olumanya ensibuko Talwanye naye kaneerwaneko. Mugambe ensibuko oyo yaleka omwana omulambo mu takisi. Olaba ab'eddagala abo, eddagala lyetaaga okumanya ennyo, era nagamba teweepanka ku bulogo ng'obwongo bwo bunafu. Ogenda tandika okuloga omale gatta, ogenda tandika okuloga nga totegedde biki ebivaamu. Omulogo alina okusooka n'atuula wansi n'alengerera wala, bwe nkola kino eno kikola kitya, we kiza bakafaya. Kati abantu benawanga eddagala n'omugamba genda onoonye kamunye, ebisigadde bisange mu katabo. Fe bwe tukola tukuyogerako omutwe omukulu, ebisigadde bisange muki. Katonda yamate. Kati gwe ddayo olwo otegeere kamunye ki gwe bagambye, kuba nakuge genda ku nsiko ofune ki. Kamunye. Awo ajjanjaba alusi. Atambudde. Ekirala, enkoba, okuloga enkuba, tondeeta kuloga nkuba nga yatandise ddo ttonnya. Ogiroga tenatandika. Weebale nnyo. Kati gwolaba etonnya otegeeza Sente lwaki ekakkane. wazikwata? Kati Lwaki awo okwata sente? Sente nzikwata olw'okuba nti nkwejjeeko nnemeddeko. Ate era sente zezifuga ensi. Andi wulira nkugambye sijja kusobola, enkuba yatandise dda, kwata sente, olabika sente ze zikulemesezza nazikusonseka ne mu nsawo. Eh, ate wanoonya sente. Kati eyo tuveeyo, tuli ku takisi. Anti kyekyo. Saagala mumpugule. Sikumpugula. Temungassa. Kakati takisi eno ogiraba, omulambo oba baguleseemu, yeebale nnyo, yeebalire ddala, kuba nze nazivaamu. Bonna ababaddemu eyo takisi, ababaddemu eyo takisi ne babalekeramu ekintu bwe kityo, nammwe mwagenze n'ekisiraani. Omulambo omufu oba omulambo bagamba guba gwa mikisa. Gutya omulambo guba gwa mikisa? Anti Anti kati awo njagala okumanya so omwoyo bya mubiri. Omwoyo nange njagala okumanya omulambo guba gwa mukisa guba gutya? Gwa mukisa mu ngeri eyo gy'ogenda okukikolamu, kubanga nabaga eddagala eddungi lye likola ekibi. Kati awo oba bagubasuulidde busuulizi, kiba kiki? Kiba kisiraani. Naye senga baba bakuwadde buwi ddagala ne bakugamba nti tuulako mu takisi mwe guli, Webake ku mulambo. tuula ku takisi mwe guli, giba mikisa. Okitegeera? Ku mirambo, kituufu. Olaba bafunye omukisa, olaba bafunye n'ekibi. Kinaga ebitambula bibiri, ekiddugavu n'ekyeru, mu kabonero ka taichi ke nabadde nkunyonnyola n'ofuna obubi. Taichi lulimi ki? Aa, taichi nga ogamba nti obuconnectinga obutonde. Ate gwe oleesa oluchina. Asi luchina. Tai chi. Taichi kayose meditation, okufumiitiriza, kubanga omuconnectinze n'obutonde. Kyengeza okulaga ekibi kiti, ekibi kiti kyenkana n'ekirungi, ke kabonero kali eri tota okukalaba akabonero ako nti ekibi ekibi Wega. ekiddugavu n'ekitangaala, eh. Kali kiddugavu Mugende wali eri n'ekitangaala awatali nkuba. byenkana. Kati kiraga kyogambye ekibi kyenkana n'ekirungi. Bano bafunyemu ekibi ekisiraani, wala bafunyemu ekiki ekirungi. Kalwa takisi yafunye kisiraanyi kibi, eyasudde omulambo yafunye kirungi. Anti ye yawonye. Yawonye. Ekyambulira. Naye nga kikomaawo. Nga kikomaawo. Osuula gwe ng'omunansi, omuntu bwalwaza omuntu we n'amufaako, amusula obusuzi abombe, kikomaawo. Bwe naaba eddagala nga lyakabi. Kati bw'oba okola Mbyeyambulula. bizinensi ama Mba mbyeyambuludde bwe ndinaaba. Osoosula omulambo n'ogweyambulula? Otya batya era bagweyambulula batya nowa takisi mwe ku magezi abo oba ng'ogambye nti oyagulese mwamugize. Engeri Kati gye zantama sijja muwa magezi lwa nsonga. Kale gawa abalala singa bakikoledde abalala. Takisi beddeko tusobole obbawolereza. Akakiiko akakwasaganya takisi kabeera ku siteegi nti weerabira ebintu munda, senga baleseemu Ekirungi simu tetwandibitegedde nako, mukitegeera. Naye leero kyabatuddemu nga mulambo, awo baavuddeyo ne boogera ebyo teboogera, kubanga owa takisi oba kondakita omulimu ogwo okubeera omulungi yandibadde ne ka notebook nga olutuula mu takisi, kubanga tebatya bantu. Owemabega ziweereze n'omuga sigenda yita mu ddinisa, awo ngenda oyita wennyini. Kati tomunenya nnyo kubanga ayinza okuba ayagala kufuna mangu kyengi, naye bwomala ozimuwa n'omugaba balansi wange amukwerabiza akanya kugamba ngenda kukuwa nakuvaako, kyokka nga ye wano muba mwakatuula awe mabega ziweereze. Kati bw'aba tatya abantu bwati abeere ne ka notebook, oluba okutuula maama atudde eyo, amanya gaffe okitegeera, enamba y'essimu, muleme kutya kubakwana kubanga kwa butonde okukwanibwa. Naye oyinza okwesanga ekyo kijja tuyamba nti bakuwandiika erinnya lyo nowowaayo erifu, naye lyo enamba giweeyo nga nki nga ntuufu, asobola okukukubira ng'olina bye weerabidde muki mu takisi, oba osobola okuba nga wabuze bakunoonya ewo wona wonna, security alert, kubanga waliwo ne takisi z'olinnya nga zababbi, ekitegeeza bano abatajja kuwandiika ojja beekengera, tojja gituulamu kubanga abantu batudde nnyo mu takisi ne bababba ne babateeka nnyala. Tokirabangako? Nze nagituulamu, batwambula netusigala butebuswa. Wange omwina. Nali sinnamufuna, abadde annina, abadde annina, nagamba tosobola kunkwata. Mwaka kyogwo? Nali kyali mutototomu.